naye kitalo kitalo ddala kya mukwano gwa feyisima ichuli nali mulwadde nsobola kuziika era nakutegeeza naye kibi nnyo kibi ddala tusa okusaasira kwange eri taata wa Isima nze sijja kugamba nti Katonda akugumye Katonda okugumya yandikulekedde omwana wo nze era sijja kyogera kuba mmanyi obulumi bwalimu nenze nga wakiŋŋamba asigwa omuzaala ebyo babigamba abantu abatazaala mu nsi abantu abasajja be balumwa bali aba alumwa mukyala we alumwa omwana ate omukazi alumwa omuntu ogwo alumwa mwana sisinza kimugamba olw'ensonga yandi mukama yandi mugumizanga n'omwana we waali naye olitakutemako kugulu n'akuwa muggo ogumire ku muggo nedda ekyo sikikkiriza nga nze taata wa Isima musajja mukkiriza naye nze sijja kimugamba kuba obulumi bwalimu mbukola ki mbumanyi omwana aluma omuntu otegeera nti omwana aluma alina kufiirwa mwana naye bino tubyogera era omuntu abitwala ng'ebya bulijjo era oli akugamba mukama akugumye katonda okugumya omuntu mwe bakyagumiza ababayina naye katonda tayinza kugumya omuntu akwatidde mwana bannange mbadde nsaba abantu bonna bwe mumanyi amaanyi mugabalageeko nga balamu Isima yabadde n'amaanyi ne baagamuleze takyagalaba paalamenti n'emwogerako sipiika wa paalamenti n'akubagiza pulezidenti n'akubagizasinga baabi anti tebyagasiza omukwano yalina okugutulaga ng'akyaliwo naffe n'azimba nti Isima wuyo atambuddeko ne sipiika tewali kyolwalaapatment naye bannange mbadde mbasaba abantu be mubanga ddala mubaagala mubaagale mu bulamu era nze n'abaana be nabagamba nti atasobola kungulira nnyama ku lunaku lwa sande nabamufanga totegananga ani agenda okwebaza banga nange gwe wandigireetedde nenkwebaza tewaleeta oli mutuufu tewaleeta nze badde nsaba ng'amaanyi ge mwalaze Isima ng'afudde mugabalage nga ne mubalamu naye lwaki mubalaga nnyo abafudde kati njawulo ki eyagaza omufe atajja kukwebaza n'omulamu ajja okukwebaza Stuff Ever Uganda, kampani ya kakasi wa governmenti, mukutwala abantu ebweru, beta gabalenzi n'abawala okole mirimu joba security guard, cargo handlers, cleaners, okola kubisayo ebinyonyi, mugwanga lya Dubai ne Qatar, osasula maze kulaba ku visa, beta gane ba housemaids, okola mugwanga lya Saudi Arabia, gwe housemaid, bakuwa passport ya bwerere, visa ya bwerere, ne air ticket ya bwerere, gwe housemaid, oino kubangu vaku miaka 2 mugumu, paka 3-5, okumanya ebisinga o, kuba kunamba, noti musanvu mukaga nya, emu musanvu nya, tano biri musanvu, oba, noti musanvu nya noti, mukaga musanvu biri, mukaga munana nya. Echenja olo ku Stuff Ever Uganda Limited, osasula, gomaze kulaba ku visa, nge kuli mu ngalo. Kakati wane etana wetula, nebansi tula nebanteka mu tana, jeno wana. Najigula eringa bogula sefu ewe kyandi badde ekigoma naye yo nga ntaana bagituuza kuno muno ya futi 8 muno ya 5 na muno ya 5 nabansitula nabanteekayo amala okunteekayo mukyala wange yasooka nanjuwa kakataka omwana wange omukulu bamuyita Nabatanzi naddako nga bwe nabazaala bwe baddiriŋŋanwa era asembayo obuto yasembayo alwo ab'emikwano kakalaamu lubega jojo williamu kawooya badiru senyama david n'omwami omulala bamuyita kimera ne babayita baja emikwano gyale gyenkakasa abasigadde ne balyoka babagamba ne bakka yosefu Nyembo ngona kuwadde muko lero tubango nati. Ayi nawo. Malaga fa. Yosoka. Ndango na kuwadde. Eh lero mulaba byogera na kuwadde noza. Ah ah. Simu jafunye.
Esimu jafunyela yuka. Wama sina kuwadona ulimba. Njagade kunyo ya atene chilala. Chiri muteki nikoba mbugunju foko gele chintu no, no chila gomu ntu choyo gela ku. Nga chitufu. Kwa hati wenayo gero kufate nyo gere ngancha chancha. Kufate kuba kucha chancha banangu. Nkumanyi nje nkumanyi. Wama akati. Chiri inga muyimbi kuyimba luimba luana kungate kuzini ya kebi dongo. Eh, nge bidongo vya kuzini lako omuntu alwao kujia ye chichi. Chinyusi. Mpulia sawa yokufa waluzini lako yombozi. Bantu batu zina lako bati bama yukufa chichitegeza. Ne walumbe zaya. Bagenda bandiko mye obu la mbumpi. Mpulia sawa yokufa lwaba sude. Wama sebo. Uluku tukanga baku obu la mbumpi lwa sebata. Walumbe zaya wakafero. Abagenda mpulia naku wendoze sawa yokufa lwaba sude. Abagenda bandiko mye obu la sebata. Kakati bebazi mala. Bazi kubile naku nyaze mala. Webansi tuloku mfurumi okunteka webanzi ingina wibaku banso onda nya. Webamba loku mteka yon wibaku baba kungu bazi. Oluwa wa sude. Hei. Nibali nde miaka kumi neta onajita o nibanja vizo olumbe. Hei. Edansi kila inakuwa mzukuru wangi. Nega karamu. Wanji baba. Omuzanjo jomu upe muja sidesiba ndachika. Chijia ku YouTube baba jiba muli ya mku. Irandoza, nye yafune simu ya smartphone. Ewa bimu igiza, mzai magana mzai jamuniti mbibindi, bia danyo bili story kuhu, ilo bimu laga. Mpazi kulomu kaga, kulomu kaga luno, nuba nabao, we nabao. Nye nanja kugamba, we nabao, nganzije no kulomu kaga, nja kugamba, tuengetekewe siku. Ewa mbamu na kenezi mbibu, nja avili. We nandikana yesi na emula, mpazi mzai magana, kwa ila jwa, nari ku YouTube, ewa mwe wala. Nene yanza nyo ne yanza eki. Na yenga ate siye yangi. Anaka ya jinje gomba. Anda nizo kulozo, nizo kubanga yiyo. Yangi wama, nizo fano jikaya nila. Okole lawe dame mchamandi banzi kanga mnyama gara. Alene tukuluba na hawe chikacho. Abantu maiba beya galiza. Penge penge. Abantu beya galiza. Akole lawe dame mchama. Na ala manti aziku wa mnyama gara. Ye unyaka. Tupa tuli walunga wa mulese. Hey. Abantu beya galiza nyenda kusika. Hey, abantu. Hey. Nesebo, edame ukola angali nunga wo. Nenga tuweza nyopenge, weba nyoba lidaa tuno nyako. Kakala mafuta. Zohuli devi nubuli vitulina kati. Kufa kwa mganda. Unayogera chino, unayogera chili, unayogera chili. Tafa yoku manyo, wakwe chukui siza tichio bachitia. Nesaba katuona kuangazi. Mboto musaba. Atuangazi fenda. Chaya gala chajokola. Nesebo, iloka tumusaba. Alironze kamusabe. Oba obachi obachi nzisaba katonda kumpangalize nange sagala ofekati njagala tuberewo nange sina buzu neto jabigamba katonda yajja kolanga bwayagala bulira amazi bakatuna mugulu waliwo mugugo katonda gwako no gulira ngagunoze echonze chimanyi ngaguno gedde dala echonze chimanyi nyo mwe mwaite mu chimanyi tutandise chimanyi yatandise tutandise Agurumizi bwenga atendeleze bwenga amawanga gonaga musinze nga muniminulago. Inna lillahi wa inna lillahi ya jukuna. Katonda yawa era ya jawo magwa sesi uwo ne chitalo echa yuchuli. Ida kukatono. Sako chukere mtu mbisa. Sige cha inna lillahi. Inna lillahi wa inna lillahi ya jukuna. Katonda yawa era ya jawo ne nga kwa jayo si uwo. Che chote tuliba wala bufe tugenene che tusobola ko. Wangu bile simu. Katonda akolanga bwayagadde nga tasse uwo. Abantu nze ndabibagambanga naba wakana. Naye kitalo kitalo ddala kya mukwano gwa feyisima ichuli nali mulwadde. Nsobola kuziika. Era nakutegeeza. Yaye wankubire sibwa kugira saa obanga 11.
ne chibi nyo chibi dala tu soku sasira kwange eri tata wayisima za sijja kugamba ndi katonda akugumye katonda okugumya ali kulekedde omwana wo nze da sijja kyogera kuba manyo obulumi bwalimu nenze nga wakingamba asigwa omuzaala ebe babigamba abantu abatazaala mu nsa abantu abasajja be balumwa bali aba alumwa mukyala we alumwa omwana ate omukazi alumwa omuntu ogwo alumwa mwana kyovula banze wanku yanga mukama akugumye ate muze yeto kimuga sisinza kimugamba olwensonga yandi mukama yandi mugumizanga n'omwana we wali naye olitakutema ko kugulu n'akuwa muggo ogumire ku muggo nedda kyekyo sikikkiriza nganze taata wa Isma musajja mukkiriza nenze sijja kimugamba kuba obulumi bwalimu mbukola ki mbumanyi mu nsi abantu abakyasinza okuluma bali abo eri omusajja eri omusajja omukazi ng'obufumbo tebunnafuuka bwayogera mpulira n'omwana nga wazaala omwana ntegeerekeka omwana aluma omuntu otegeera nti omwana aluma alina kufiirwa mwana naye bino tubyogera era omuntu abitwala ng'ebya bulijjo era oli akugamba mukama akugumye katonda okugumya omuntu mwe bakyagumiza ababayina naye katonda tayinza kugumya omuntu akwatidde mwana abamu bakyogera tebakimanyi kakalamu omwana aluma kakalamu omukazi aluma ng'obufumbo bukyali bulungi nga agiketi yafiirwako mukyala we promota kakati oyo yamanyi kyenjogera oyo era ompa enjawulo ey'okuŋŋamba nti abantu bakubiraga mukama akugumye kuba se yali wuwo omuntu afiiriddwa omwana we n'afiiriddwa mukazi we mugamba ebintu ebyo kibi nnyo kibi ddala ebya mukama akugumye sibyogera tubigamba mmwe ababadde babali okumpi obumpi nga si musaayi gwammwe era n'abo ababyogera katonda yawa era yajjawo nga tajjaewo wuwo naye kakalaamu omuntu ddirwa afuuka omukafiiri ng'ofiiriddwa omwana ng'ofiiriddwa omukazi ng'ofiiriddwa omukazi ng'ofiiriddwa omwana naye obaana bo bonna baluma naye omukazi wali abataluma omanyi tuba n'abakazi ba mirundi ena eriyo omukyala nga ye tageti ye yali akufumbirwa wuwo ng'obulamu bwe bonna abubalirawo nga nebyakola akulaga talina gyakola ki oyo bwafa aluma nebaayo omukazi nga ye yali atetenkanya bulamu wuwo we buganira wakola ki wagendera nebaayo omukazi nga ye yajja kuweza namba nti oba alina abataano nze kampeze kkumi kati bw'oba olina abataano w'omukaga era ne bwafa olumwa ng'omuntu akwadde okumpi naye ate tolumwa ng'abadde n'omu oba babiri nebaayo omukazi ye ng'akola ndagiriro yane tyobeera wano kati nina w'omusajja gwembeera naye ri tofumirwa munnange yamanyi yampasa kati n'oyo gyakola ki gyali n'oba obufumbo gye buli naye obufumbo bwonna nga bukyateredde bwe buti era nze abantu mbagamba n'abaana mwenna mbagamba kitamu bwafiirwanga omukazi mumuwengayo omukisa ogwo mu budaabuda nga temunnamugamba birala byonna byonna era waliwo omwami omu abeera kati kamu ava omwami mu adventi mwerabidde ye sekanca mwami sekayita mwami sekayita mukama yamuleetera ekizibu kutumiddeko mwami sekayita era ye omuntu era ntumira ku baana ba mwami sekayita abeera katikamu yafiirwa mukyala we naye abaana beekolamu omulimu ogumu budaabudda ono n'abeerawo ennaku ssatu oli najja era be baana be nalinda bye mu bulamu bwange ne bafiirwa nnyaabwe ne basigala nga bagumya kitaabwe omusajja yenna ng'ayingidde emyaka 65 teyeetaaga kunenya nga mukazi we afudde wayendanga watulekangawo byonna bwe mufiirwanga bakitammwe byonna mubisibanga ku mpagi mubeere bamulekwa naye temukkiza kufuuka nfuuzi naye omusajja afiiriddwa omukazi ku myaka 65 omugaati owasa toleeta omukazi mu nju ya kitammwe
ya mama atagenda kuva magomba jaji 10 oba 10 kitamu ati okuguma kumakono ga oba soko obali eto sikigana tinga ola bafembera je tubadde mu wano iyo mwana acho nange sikigana kati waba yakapoli na ganti kandi kokola kino kola kino nga muntu yakabao tunaba omuntu yenna yo kusinza kwa 10 obulumi bwe bwaba musajja wafunira omukazi abaana be bamulekenga bwabanga mukazi wafunira omusajja bane ebintu bino nja tubyawule omukwano gw'omwana gwanjawulo ku mukwano gw'omusajja omukwano gw'omwana gwanjawulo ku mukwano gw'omukazi abaana ne baba bakwagala batya bwe bakuluka okujjanjaba nga bajja kukoka oswala gye bali nabo baswala gy'oli y'ensonga lwaki omuntu bwafiirwa mukazi we n'abanga addamu akalembereza tebamugaana kuwasa n'omukazi nze kangeze ng'owange wano nze nefa nje naawe yandi kati agumye ne bwafumbirwa nze simuyinaako bwe sigenda kuva magombe enzire tuddemu tukwaze obufumbo nedda eryaba nze senga wange wuli yamala mu bwannamwandu emyaka 27 nze ekyamuyamba omukisa gwe yayinawo nti baawe yafanga bonna baki naye ofiiriddwa omuntu afiiridde ku myaka 24 lwaki omusuubira nti tajja kuddamu kufumbirwa abantu abamu abambi abavu naddala abaana mugaana nnyo bakitammwe okuddamu okuwasa nakitaawo ajja kutuuka olunaku nga yeetaaga okukoka gw'onoomukoka waliwo obujjanjabi obumwetaaga nga bwamunda gw'onoovaayo yamugaana okuwasa bane bino ebintu tubitegeere mu buntu bane nze ntumira ku famire ya mwami Sekayita abo abantu nabalaba neena nabo mbadde nsaje bunaggwera bakkirize kitaabwe bwali agumye tebamugaanangako sinza kibateekako ne baba batuuse mu mbeera bamuleka kubanga mwengaabaana mulina bye mukomako okujjanjaba mwengaabaana mulina bye mukomako okuwa taata ne bwaba maama mwengaabaana mulina bye mukomako okuwa maama naye abantu bakisusa nze nalina wano omusajja yali bawasenga wange natwalanga mukazi we mu ddwaliro ne mujjanjaba emirundi n'emirundi nga mutwala ne wa dokita lwanga wali n'atalinnyayo yakafa emyaka 40 yakawasa abakazi abawere 7 yakategeera nti omukazi we yalina muki omugaso ne luyesi luwazanga ne bwomutwala mudwayo talinnyawo ne simunaazijjako naye kati abakazi be yakawasa mu myaka 40 basinga omu gwe yawasiza mu myaka 27 kubanga onajja naga sijja kusobola ne banenze mbadde nsaba taata wa Ishima mune kibi nnyo kibi ddala nze sijja kwogera kiri bananga omwana aluma omukazi aluma ze nalinako omukwano gwange nga tekimutuukangako twagendanga mu bafiirwa naga nti kati oyo akaba asubiza alejjana amusubiza ejjana emugana esekatwatukalbagita kabuli kabuli enali ngendayo bwe nti amaziga ne gankulukuta ne bankwata mutega tonya era abakwata tebafiirwangako ku baana bwebalifiirwa abaabwe nze mukwano gwange yafiirwa kitaawe wa myaka 82 yamumbikira afaabwe abantu abamu babyogera byali kirindabulinda buke nga tekinnalya nnyina teriiyo muntu era nze kakalamu nkufalaatira omuntu bw'abanga akaabira omuntu omulekanga n'akaaba neyekya kubanga ekiringa ekikkakkanya obulumi muntu kukaaba nakkakkana ne bw'omuleka asigala muzungu kye bayita ddinaayo nga yeegumya naye ng'alina okukaaba teri nsonga egaanya muntu afiiriddwa mwana we wadde kitaawe wadde nnyini okukaaba mwe mubyogera abantu babyogera oba tebamanyi okibaawo wakati wo na muntu yafudde abo bayisa bangamba nga musimanyi omusajja tumukaabira simwogera yali ali munange teri akikuwa yali mboozi babyogera anti n'oli bwatyo bwe yabiŋŋambanga ni yakaabira mukazi we ng'akyali nakundira emyaka 2 amaziga ne gatonnya ye yali tayagala azuukire bamuwa n'akazindaala ayogere n'alemererwa ebyo babyogera nze siri musanyufu ku byamutuukako naye nali musanyufu naye ategeere nti n'abaakaaba baali n'obulumi yagaananga abantu okukaaba tomukaabira allah amutegekedde jjana tomukaabira babyogera lwako babo tebinnabatuukako naye omuntu eyafiiriddwa owuwe sa munange tomanya na maziga gye omanya kuba oba n'ekizibu ekyo
Zina tio solo kwe gumiyagu. Nemba nga sina dini yinza kunkugira kaba. Zina filo jejangu miyaka satu mwe vidi nkabi paka wenga seko mwana wange. I know. Nenkaba kati omwaka gumu na miezi etano. Kati nze toina rungamba nti omuntu yakabidde omuntu we chibi. Nyeba nange. Omukadde azaala Isimamu n'ekibi nnyo kibi ddala. Isimamu manyi gwe yagasinga gategeerera Dubai nga tuli mu Mpombo restaurant. Abakazi yajja ne bamusinkana. Bannange mbadde nsaba abantu bonna bwe mumanyi amaanyi mugabalageeko nga balamu. Isima yabadde n'amaanyi ne baagamuleze takyagala ba. Paalamenti n'emwogerako. Sipiika wa paalamenti n'akubagiza. Pulezidenti n'akubagiza. Sipiika yabadde mukwano. Singa baabi. Anti tebyagasizza. Omukwano yalina okugutulaga nga akyaliwo naffe n'azimba nti Isima wuyo atambuddeko ne sipiika tewali kyolwalaye naye bannange mbadde mbasaba abantu be mubanga ddala mubaagala mubaagale mu bulamu era nze n'abaana be nabagamba nti atasobola kungulira nnyama ku lunaku lwa ssande nabamufanga totegananga ani agenda okwebaza banga nange gwe wandigireetedde nenkwebaza tewaleeta oli mutuufu Tewaleta. Zabadde nsabanga amaanyi ge mwalaze Isima ng'afudde mugabalage nga ne mubalamu. Na lwaki mubalaganya abafudde? Kati njawulo ki? Eyagaza omufu atajja kwebaza n'omulamu ajja kwebaza. Lwaki abantu baagala nnyo abafudde? Kirabika ekyo kyava dda. Si kya buntu. Kiyinza okuba kyandibadde kyava dda. Naye lwaki twesiba ku byava edda byokka byokka ffe ne tutakyusaamu. Ne tugamba nti Isima wabeje tuli nti ye tumuyite mu parliament nga mulamu sipiika musimbe wali nti bane njaga musime emirimu gya Isima ono nga akyali mulamu nti muze yimagala aha amaanyi mu Buganda bakuyite mu lukiiko aha ne mara okufa ne mbwate Buganda ewandike ekiwandiiko ne bbaluwa kuki ani agenda ogisoma ye bagisomerani kibanga kuwandi kuleetera mufu kimuli n'owandiikako ebigambo rest in peace hey gw'okiwandira takimanyi era tajja kisoma n'ofunira n'ekibuli kyolesa ne bakissa ku kkeesi ng'ate nsaanikire n'otuuka emagombe ate n'okisitula ne bamusa emagombe ne basaako n'ebbaati n'akatimba ne bayiwako enkokoto n'okiteeka kungulu byawukana ne paalamenti okusima eyafudde awo gwe toyagalira ddala nze ayagala nti awulira bye nkola bituufu bannange ne bompeereza 1500 nze zisinga ebiri ezinziika neyanzizaneyanzanyeneyanzigetolagabintu kati kakalamu nze ne bwotoziika kakalamu ondaba tewali lunaku naye nga omuntu anziika banenziikibwa bunyaaka omuntu ava e Kampala n'akozesa emitwalo esatu nenaakumma 1500 zinnyambira wanga wazireeseemu emmotoka nga ne gw'okubagiza nze nnafudde oza okuziika nze kenyini nze nnafuddeagamba nti w'oba oli awo omwoyo gwo guba gutambulanga gulaba tegujja ogwange kubalambula gujja kulambula oyo eyampanga ndi mulamu sukulimamu nze atasobola kumpa ssente za nze mbadde mbagamba ebigambo bino omuntu ampa 1500 nga nziraba kati asinga alinnye takisi ku 300 oba 500 ajja aziike tekinkolera makulu ennaku nnya ne bw'otozza nze omuntu gwe mmanya alina omugaso gye ndi yo yakubeeredde omu bulamu nze nina omwami wano mukwano gwange namugamba nti byonna ebirungi bewankolera nina bisasula gwe ne mugamba wandabirire emyezi egi ngenda kulabirira emyezi egi buli kyoyagala nti njagala sukaali njagala mugaati njagala omuceere njagala ennyama leero ndya kino leero okumala ennaku 9 nga bwe wazindabirira era ennaku we zaawera 89 ne mugamba yita abaana bo wabulayo olu n'abayita n'abagamba nti magala ono mumulaba bwe nfanga oba aziise oba taziise ebiŋambya abimpadde muki nenkyukira n'omulala bwentyo bwentyo nekati okimanyi nti nze ekyekintu akati nze okwata paalamenti eyogere ku Isima gwetaayogerako nga mulamu sipiika n'awa amabugo 10,000,000 sigamba nti yakoze bubi saagamba ntegeere bubi nze sirumba bantu nze sirumba muntu ekitiibwa sipiika nti kyewakoze si kibi naye bambi bw'obaayo n'omulala
gwawulira mu nniya yo mu mwoyo gwo mu kukkiriza kwe mu kwagala kwo alina obuyinza bwonna oba mu Uganda speaker abeera mu kifo kyakusatu oba kyakubiri obumuleeta n'ogamba nti omuntu ono mumulaba muyinza okuba mubadde temumumanyi naye paalamenti eno emusimbeko emusimbeko naye tumulabeko nga mulamu n'amubabaka ba paalamenti okutwalayo abafu basiime emirimu gye yakola bani mwebali nakati nga balamu mubasiime kulumbe species ezo wagoba nze sizaagala nze njagala ayogera myaka gyange na mirimu gye nakola kati atenzi ate gwogenda kola kyera ojja kujja kulimba baana ono asembayo obuto ngenda muweerera obyogere mu bantu 12 abantu bonna bamala okugwawo bagale naawe olina ebizibu ebikumala ate nga wekiba ekyoyogera kitu nze sibyagala omanyi wakati awe gundi papa Isima yakavaawe bantu bangi batukubiranga esimu waliwo oyo omwana gwe yalese omwana oyo gwe yalese genda mulabirira genda mulabirira bannange bendese balika abakuza era be bamaama baabwe nze sirina mukuza asukka nnyina ya muzaala so toyagala yadde nawe kwepapagalika kukwata muzina nze era tebagukuwanga ate ye mukwano gwa saagalira ddala bagumuwe anti agenda kulimba abantu mu kyokuswala okungi ayogere byatajja kusobola mutambula wiiki bbiri eyokusatu n'ababuulira amazima n'abaga ndi bannange mwali mwagala njogere ki mu bantu bonna ne magala bwe twaliri naye nange ng'omuntu siri bulungi naye nga yagamba abantu 200 ali mbulula omu atenga muli wakati mukagulu kakati nze sitegeeza feteteri kwata kuzeyimbaga wakazindalo gatakwata wadde kimera tewali akwata tewadde namugera tewali gwe bawandi anjogerako nze gwenjagala gwe bawa abantu kutegedde banategera batya aba batategera mzee magala obulungi bwe nze akusisinga nye lanze nze sina nnyo obulungi bwe baligala gamba bantu iya obulina atuwa kulekanga nabo banonya kumpayiriza nze muntu atayina mpisa ziri awo zikwekeddwa nti magala bw'aba ayagala kino ayagala kino nze bwe mba njogera ekintu nkyogera mu butuufu nze abantu beebunyaka abanjagala mbamanyi n'abankyawa mbamanyi era gwe nsanga simubuza nze neyankyawa bw'ayimirira okumbuza mugatombuuzasikwagala ate naawe okimanyi tonjagala lwaki ombuuza nze saagala naye ajja kujja wa naakulimbe mulujjudde ntuuke butuusi era mbadde nsaba olukiiko lwaffe olwa paalamenti ennungi ennyo nawe musiima ababaka abaafudde sibagaana nti omirambo naye nakati mujjeeyo ababaka waliyo ababaka ab'ensa ogaa nti owekitiibwa Jesse Muyingo owekitiibwa gundi naera mu mulinda naye afe mutende ebirungi be mumuyimirizeeko wali mu maaso yakutumidde bamuyita mwamiddi wa mutabani we abeera mu US twabadde naye omwana wa Muyingo naawe tomeza amalala diba famire yabadde twali tugenda kujja naye omwana wa diba famire naye nga mwana wa Jesse Muyingo owekitiibwa Muyingo era akwagala nnyo naye yazeeko ange mutumidde kati eriyo abantu ng'abamwawo ow'ekitiibwa Jesse Muyingo omuyimiriza nga mulamu awo ne bamusiima paalamenti ebuukako bbaati ejja mu kituli bannange eriyo abasajja abakole Amelia Kyambadde ow'ekitiibwa Amelia Kyambadde ai famire ye oba olulyo lwe olwa Zekeri Mugambe mwava lukoledde abaganda ebirungi naye Amelia Kyambadde bwe olukiiko lw'emmengo ne paalamenti bwesituka negamba nti katusiima ono ekutukako ki papa minisita Kisemakula omulaba bana enkuyozaayoza byonna ebirungi bewatuuseeko bonna abasula obulungi bazze Kayongo Samuel Wamala Jimmy abe wa producer yageze ne postinga ebifaananyi nga ndi ntuuse ku Serena ne bangamba bannange saasobodde obudde bankwatidde n'abasula obulungi obudde bwankwatidde nakitoma naye bonna abasula obulungi ab'omu Luweero mwami se mwa abe owa produce yazze bonna abasula obulungi base baggala buli gwomanye Luweero asula obulungi gwe mmanyi omwatazzi mwami Kizito Juma bambi yafiirwa muganda we mwami Kizito Juma
kibi nnyo kibi ddala era yete yasobodde kizito John bazze kizito Moses bazze Kayongo Samuel bazze Wamara Jimmy bazze Abe bazze Semparo wa producer naye yazze buli asulo bulungi lwero namukungera yazze atera mulimu nga 15 baguze meza naye bale living oyaguze senyonga yaguze buli gomanya asulo bulungi baguze meza nabasulira ddala ennyato bulungi bonna bazze abo tukuyoza yoza papa tukuyoza yoza mwansema kati sema kula yako zochiraba Parliament, now we have a Parliament. We have never seen a Babad day. We have a Chokugan. I have a pastor with Jingo. Ah, Anne Mukodomi wang a pastor with Jingo, my Yomuko. Pastor with Jingo, Tachukola Maurio, Musoya Semakula. Kuvanga Mukodomi waf, Mucharawe, Makula, Yenamakula, Bari Sarako. Money, who meet the company in Nazi? Namakula and Tumina Hokumani Nazarema and Namakula. Why don't they reman ne Namakuru on Wachimbe? Samura be a coy. Ha, Tumina Hokumani Nazanavatans, Diana, Yatimbe no Kotimba, Namurako, Anatolia Ozi, Nayan Namurabi, but Nanga Mueva or Kuagiro Rugave, Mueva, no Mueva, Nangache to Saba. Catching up Papa Semakura. Naba antu aba sukuru mye temubalinda kufa baba tebajja balaba banange nze nategedde amanyi ga osim isimolakisisi ngamaze kufa ate naye bambi ayinza okuba yagategedde amaze kola ki eze nnaku ezo ekituufu kyo kiri nti yenga y'omuntu okirala kitwadde tugamba pengi nga mugamba nti omukwano gwe alabika okuwadde tamanyi maanyi ge naye ng'omuntu wamukubira essimu nga asanyuka nnyo ku macha yembo ebere emboozi ngundi yankubidde essimu ani nange bwanganti omwana wa OHT wa Jesse Nyingo yankubidde togambye pengepenge wano nti ndabika ndi wamaanyi naye nga naye gyali eyo alabye ddala oli wamaanyi kati ekyo kye kitubuzaabuza ffe abamu tetujja kumera malala abaagala otusiima bannange mutusiimire wano nga tukyali balamu nebaza n'abantu wali bampeereza ku ssente z'entaana mubutufu nga tukwa babya ddala wamane yanza mwe naba padde bale mu ekirala toyina ekirala kyagala kola kitu batusonda kitali ntana munanga abantu basonda mbaga atena wasane mmala ki ekirala kya kumaliza ntana iyo kyo kyoka kyo bulayo sina yo kirala abantu basonda bidala byofunamu kati ntana wansubye wansubiza nokungamba gundi okuntu aliwo omugaga minsi kigundi nze yakusubize ugwe wanyine ngambo ja kufunira nja kufuna seminti twali wano obana chogera anti ati naye nali balide ku isimo access nga ino kuntu ala ikatuye ya video mane na minsi kigundi tumwe bazi kati olaba ochichi yakola kwa isima bade fani wo nkugaya amanyi yagategeria Dubai ku mpombo restaurant mutwali yo abakazi ne bajja ne bangamba kakalamu katutene isima mane mzee yo mtula bila abali abo barugave bali mu mpombo restaurant bananga abolugava ba mpombo restaurant batumira yagamba nganya mzee yo yo goteka ku mzee era nakugamba ko nakulumu nga anti msaji akwagala nnyo ehe bachingamba nenze nange simamba de mwagala nnyo ne rwa anti mukama we yajuru date nafunye mwenyike nga banji abalaza amanyi ge nga amazogenda kali nembuza kati nanga aine entane ne tenagwa ati bwe mfa bayinza okugamba nti kati tujikole nga sijira sirabye nani kati kati nze kukolere ki kyo obusobozi bwo sijja kusalira obadde oyagala ki ne saagala ki nakola nsawuza sumenti 10 izo nida zigula ne yanza nyo ne ya lezi saagala ekyo kigende bwe kityo Mane kakala mwapate sauza seminti kumi. Nae sawa katonda kukume. Nze, toja mwaka. Nze nange sina buzibu. Nae yanza nyo kakala mwene yanza. Nye yanza nyo. Mane kakala mwapate sawa kumi walo no mwami omula. Yampate sawa kumi no omula la tano. Naba ni mpeleza. Nae ya ila kukume. Na waduwe ya mpeleza na ngamba. Ayagala mujukize mwaba naba Dawudi. Kabaka Dawudi chwa. Nae, wanotufu deo. Situation yeye atutsusobola kuba tuchajogerako nayo nzijukiza
Oli yangambye musomo mubulira abana bajja. Ejja kuwera Buganda buladde. Buganda buladde. Tujja giteeka mu ejja kuwera yokka. Kati eno situation jinjagala tujiteeiteko kokuba bingi bye tuyiseemu ng'abantu nze ngibadde ng'okubiranga. Nze bakwiranga k'abantu bamunga omuntu okunga obugambi nga kitabo. Nga kinkaabya. Aba kitegeera. So nga simanya embeera eyo eva ku ki? Embeera eva ku muntu abadde owo gw'obadde osuubiranga okulaba nga toliddamu nate kumulaba. Embeera eyo eva ku muntu gw'obadde osuubira nti abadde ajjanga n'akubuuzaako nga toliddamu kukubuuzaako. Era nze neewuunya wakati w'omufu n'omulamu. Kye kibaawo era namaanyi ki omuntu ne bw'oba omwagala otya bw'afa toyinza kuziikwa naye n'obwaba amwagala otya kuleka abakola ebiramu nti bankuumanga era ebbanga bwe liggwako ery'omukuuma boolyaga nti bwe banziikanga bamalanga emyezi esatu nga bankuuma naye era ebbanga bwe lituuka ery'okuggwako bavaawo kati omuntu bw'afa atiisa nnyo obe ng'oyagala otya obe nga toyagala otya. Naye bannange mbabuulire omuntu aluma naye omwana aluma omusajja aluma omukazi aluma naye nti ffe abasajja abamu abantu bajja ne balowooza nti omwana taluma n'omukazi taluma ekizibu ky'omusajja ye muntu yekka alumwa abantu ababiri omukazi aluma omu alumwa mwana we ate omusajja ojja n'obeera awo omukazi n'omunyiiza n'oyagala ono n'oyagala oli kati ogenda okufa abaana be nga yabamatiza dda ggwe wali omuki omukyamu ng'era gwe bw'otunulira abantu bonna abagenzi bazimba ennyumba nga bazizimbira bannamwandu be bangi ate abazimba amayumba nga omukyala ye yasooka okufa batono nti kuba omukyala agenda okugenda okufa ng'abaana bammwe yabannyonnyola bingi tebandibadde bwe batyo singa tewayenda tebandibadde bwe batyo singa tewayagala gundi tebandibadde bwe batyo singa tewawasaawasa kati abaana ne bakukyawa era nti ky'ova olaba kibi nnyo omusajja ofiirwa mukazi we oyo gw'alina bw'abanga obufumbo tebunnafuuka bw'ayogera mpulira kubanga obeera naye n'odda n'omugamba muno gye twalaze sifunye kino gundi mubanja tansasudde n'atakuddamu n'omubuzi owa ebyenjogero obya nti agwe yogera mpulira ati omusajja alumwa nnyo omukazi ng'obufumbo tebunnafuuka bw'ayogera mpulira naye bw'abanga bwafuuka bw'ayogera mpulira omugaa katonda bwate bwageze ng'era abika atali wuwe manyi baga nti obiika oniiguka ng'abika atali wuwo bwoti naye bannaa naye okufiirwa kibi okufa kibi omanyi nze nabadde ndowooza muze nti oba oluusi kati gwe toyagala kwogerako ku kintu kyonna omuntu nga mubiki abadde bwati abadde bwati msagala naye ate ekyewuunyisa owuliranga kwe kukakkana kw'omuntu omu kaakati bw'obanga kwoyo kyekibadde kikukkakkanya naye nze ewange sibyagala nze agwenjagala nga bwompadde seminti kati ate ojja oyogere ki nze eyandikusiimye kiringa nze era abantu kyensa omwana wange n'oteeka mu bbaasi emitwalo ataano n'ogula omuyimbi miliyoni nnya n'ayimba ennyimba ssatu n'owaana bwe batadde mu bbaasa ya taata lwaki togatta n'ez'omuyimbi n'ozimpa okukwata emitwalo ataano ogisa mu bbaasa ya taata n'otenda bwe bawedde taata ebbaasa n'okwata miliyoni nnya n'ozigulamu omuyimbi oba basatu lwaki ozigatta ku zino efuna ennyo ekitundu n'otwala mukazi wo kuba nze nnina obuyinza obusembayo sikunsanyisaamu kaakati waliwo embaga abantu abagwana okukola embaga ng'owekitiibwa mulunda nnume yakoze embaga nga buli kimu akikoze eki akifunye ne buganda yali eyeetaagayo miliyoni lukaaga okumaliriza masenyi n'azikwata n'aziwaayo oyo kitegeeza buli mutwalo gw'omugamba nti anze omutwalo njagala kawumbi akakola ki ne bwakola embaga ye ey'obuwumbi obusatu talina buki nenfe abeeyiyo okwetetenkanya n'obanja eyakusuubiza ez'embaga nga ze wamuwola gwe kikuweesa omuyimbi miliyoni nnya mu kanzu ya taata mu bbaasa ya taata n'osaamu emitwalo ataano kiki era nze ky'ova olaba nze ngamba bakoddomi bange okuŋŋaanya bantu ng'owasa omwana wange kwata akatutumbi sifuuka wa bbulu mu kidaala naawe tofuuka wa kakobe mu kidaala osigalanga bwondeye banakupepeta kwana saluuni era ojasigalanga nsigalanga bwendi akati nze okwewala ebyo byonna nze abakumbagamba sente zaziteeke ku simu naye kati waliwo abantu kati ekyogeza ng'omwana wa kirumira yawasa ewuwo n'abalala abagagga ennyo abeesobola
ngolaba buli chipu chobagaba bajja chikola ne atoli na mugambe twala atano atano mugaka kati ate tata tulina okulisa aba n'omubuuza bani boogenda okulisa aba otolina akoluganda nga nze gofunyeko oluganda tonnansanyusa oyagala osanyusa ekyalo ekitakulina akolwadde oluganda ng'omwana mukazi wo bwafa obuvunanyibwa bonna nze mbwetikka labaga mumagala afiiriddwa omwana nolibawuza mukazi omusajja afiiriddwa mukazi we naye bamututte gye bamuzaala nebamuyamba buyambi n'amugwira kesi byonna bisigala ku n'okwabya olumbe musajja kitalo nyo afiiriddwa omwana katitegeeza gwolina okusanyuka okwenkomeredde gwolina okusanyuka okwenkomeredde naye nga okusanyuka kukomawa kubanga ekyo ekyokiala nnyo kati kitegeera mu bantu bange bembeera nabo at least nange mbeerekawo nga mmanya nti nze mu bulamu bwange kintu ekinsanyusa mu bulamu ng'omuntu nyinza okugamba nti kulya matooke nannyama n'enkoko weba byakulya kati kyenzizaako kulaba kuba ku mikolo giriko kabaka nebwe nandibadde oba ku mukolo gwa minsaki mbadde njagala kusazaamu ekirimi katono omwami oli gwe twali yali yatiisa obubiku gundi ku birthday yalotangazaamu eri abantu manyi okufa kwa isimu oko kwankubamuoko kasanawulira nti bamukubira mutima gwatyemuka ne ngaama naye omusajja takwatibwa obusungu nemmaliriza naye enali ku sunday twagende wa muzei mutabuliko mulabako twali abali bandropingako nga tulina odropingakoko ne babiji yali agenda bwerwe okudropinga kwekuluwa okumutwalako so yali agenda bweru kati tugenda ku airport nensangayo convoy ya katikiro nga weri timukugisangayo nogamba kulunanzizeemu kati nemuyitako nga ntunulidde n'obusungu neŋamba muba vidiyo oba bino byetwogerao byamutuuka kuobawulira bubi oba awulira nnoonya wantandikira simanyi so eyali avuga katikiro yali ali mu motoka eyo nasena byamuwamajira nga yakakalamu oli otya agamba naye ndi bulungi oli otya eyo kati n'abalala abasirikale abaali awo nabo nebambuuzaako nyina okulaba negwe nali njagala nga naye naŋŋamba nti owaayo oli otya ko nze enkizi ebadde ekyannumaalumamu nekulabyekoyakwata kifuba nitukyewa mu mutima mulungi teri alina buzibu kwani ku muntu so owekitibwa katikiro omuntu simulinaako buzibu pane katuyozeze ne katikiro yawezeze emyaka kumi ng'akutta eddamula ya buganda katikiro yogayoga nebyakoze binajjukirwanga n'ebirungi byonna tubyeyanziza nnyo tuyeyanzeege katikiro yogayoga era wenkusalizaamu ekirimi oba tunajjukirawo wetubadde obadde oŋŋamba owadopo bwewali bwemwali mutwalako sijjukira ate bwe obadde oyogera ku kyassanyu obadde omubuuza nti essanyu kikatinze mu bulamu bwange kisinga okunsanyusa kulya ttooke nannyama n'omuceere oba n'enkoko oba okusisinkana ogerako ku mukolo ssaabasajja kabakaera singa twagera naye ku bathday wali oli nali nkikukoledde era nsanyuka nnyo okinzirako kulaba bivulu ng'ekya ssemakula bwe kityo kale sisobodde nabadde eno ng'ebuluuli neerabidde nadde nakitoma obudde ne bunkwata kati oki omukolo oguddamu okunsanyusa lwaba tegwandinsanyusizza kuba kwabya lumbe nejjukira mubaamu eyafa kati bw'okyogera nti okwabya olumbe kunsanyusa naye jjukira mwabya lwa muntu eyafa kati ndooza kyekintu byenyinza okugamba nti bwe mba mbikoze binsanyusa ekivulu kyoyagala kyokka kya misaki birala kaakati nti olw'okuba minsaki ye muntu nze ŋŋanze muntu gwensinga okwegomba mu nsi mu bantu betwenkana oba bensingako minsaki abansingira ddala bamuyita mwamiziwa abeera luweero si yono aliwala ennyumba ennungi eri mwamiziwa alina dduuka liri eyo bayita tukole bukozi liri luweero mumaaso ga paaka ye muntu ng'omuntu kweganze negomba mwamiziwa eneeyisaaye na buli kyali bw'aba alinayo ebibi nabyo mbitwalirako naye nze mmanyiiko biki birungi kati nenzirako kwegomba minisita kisemakula mwegomba lwaki nti
waliwo olumu bw'omulaba ng'abantu bandi badde bamusoomooza omukoze ensobi naye asigala nga mugumu akati ate abantu b'enjagala obwagazi nga mbaagala lwakuba nga bo tebamanyi era abantu bajja kuyomba naye bane temuyomba bannyiraze dayana nabatansi gaamazima bakazi bonna mu Uganda nga mulinako oluganda lwa lugave gwe nsinga okwegomba simwegomba ng'omwagala walugave nze munene nabatanza ansanyusa ne bwe mulaba bulayi ne bwayogera waliwo omukyalo omu baali bamuyita Nansubuga yali muyimbidde temuzi mukyalo Nansubuga bw'oba gy'oli kulamusizaako yagamba ye ebbandi esinga omusanyusa yali igoozi ng'ekyaliwo naaga nti nze igoozi ye nga yakyogera ne weega nti Nansubuga olinga enkima azina ku mukwano gwe yalina omuntu gwenzirako okwagala lemannamakula ye ng'omuntu mbaagalanga abantu kwegamba nze kankyogere nti nandyegombye abaana bange benzadde nabo batuukeko ku bulamu bwabwe nze sijja kubifuula bya bujja naye nti n'omukisa nze gwe nnina nti mukubeegomba nze nzikakka n'omutima kubanga bannyinaze sijja kugamba nti mbeegombye nandibaagadde nedda naye nange neegomba ku baana bange babeereko mu bulamu obweyagaza ng'obwa Diana Nabatanzi Rema Namakula kati olwo papa walikyalako wano ato nga nteredde kati waliyo abantu mu nsi bowula ng'obeegomba kati Semakula bw'otunula ku myaka gye n'ebyakoze mu butuufu gino emyaka gye tulimu bw'ofundikira bw'oba oli wano ng'onoonya byakkola bipya ensi ebeegaanyi kati Semakula yakubye so naye nga azikola si kweyiya azikola olw'okuba ze zimu ku zifundikira era kyobola yakozeza bbeeyi bw'atasobola tokola ki togendaaaaa nze musinga kuba guno gwana mu musanvu gye bw'aba musingako gumu nze musinga nze natandika omulaba ng'ayimba ntomedde baayitanga Jibrozi baatandika ne Jibrozi ntomedde nga mulimu Geoffrey Lutaya ng'ayimba baamimwa jambwe nga mulimu Mayinja ng'ayimba Kereya nedda sinzooba naye bonna bakyalina amaanyi nalabyeko enduulu zonna naziwulidde eza Aruna Mubiru Katani Kusasira ng'oggyeeko abantu abamu kiyita ekyobyobufuzi bannange Mayinja ayimba Geoffrey Lutaya ayimba ye gyakoo n'akagereke kano azina bakoba kwita kuzina cyacyacya amazina gawe Mayinja ge bayita agacyacya azina saka akagere kamwe cyacyacya acyacyaliza bucyacyaliza ubugere mukuru Mayinja akutumidde ko nze sina lutalo namuntu ayina buzibu bange omusisinka ate yayambadde n'anyuma animidde suuti nkutumirako naye nti nze ebyo ebintu kati kankulage nakulaga nti essanyu eryange teriva n'okulaba obulabisho ya Semakula ku vidiyo ngejjuza nakyo kyansanyudde n'aleeta abaana be nendaba abaana bana nga bonna baalugave nalweyiso gundi oyo papa nendabatanzi mu bivulu bye bukolokolo kubanga ali omusisinkanye kusiga nti omusisinkanange era nga akumanyi bulungi twesaba ku papa njagala tuddemu tumusitule bukolokolo akukyalireko nga Jack Kizito bwe yajja mweyanziza era mugambe asituke nga amanye n'entaana yange tennagula ate Semakula omulaba kemuwaana munange nfa nga talinnyeko na wano nemmala okufa n'ali okajja wama Semakula bawulira ddala nga naawe onjagala nga bwe nkwagala nze bw'oba kyolina kyompa saagala oyogere nga ali ku kilayimakisi kilayimakisi yani akasuubulizo siri mu kasuubulizo bannange okufa kulaani yakugamba kukuli kumpi anti bw'oba tokirowoozezza akera kiki oba tobirowoozezza akera nasima entaana emyaka 12 abantu ne mukyala wange wano ng'akaaba ngalabanga agenda naye kati yiyo Stanislas Mugwanya yagisima 1993 n'afa 1999 era yamalawo emyaka 46 entaana tetta muntu ekyo kinya n'ekirala tekimanyi nti bwekiri nze mmanyi nti weekiri ate twekekwewunza bannange entaana tetta muntu eyo gye tuyita entaana zizo bulooka na musenyu kati twagalayo seminti na musenyu tugikube pulaza yo yennyini eyo temanyi nti nze nkizimba kuba ekyo ekintu tekitegeera lwaki ate mwagala ganti ate entaana egenda kunzita teyina bwongo ate muleke kwefuula bakafiiri
Aino kunzita ina kuwa katonda. Odumali niza baba. Ale katonda, tutege kamu yamba ko. Oli nakube sazinga yamba yangu za katonda. Oboli nakuwa butuanga yamba. Aba yamba za sitani. Mananga sitani taina maanyi gata. Nila nivakusewe sazi waka mukama yawela ya jeo. Echo tuchireke, nti abantu abafiirwa abantu bwe batyo, balabanga baba kudali echo saa kiyingiramu kikosobola mu abafiirwa abantu ab'emmundu, oba abafiirwa ab'obutwa, oba abafiirwa mu nfa eteri ya bulijjo. Nze saagala kwessa mu baba mu babasanyukira nti kyaliuka ne kikola ki ne kibatuukakoyinzaokubeeramuembeera munanga abantu abamu ze nafiirwa wano omwana wane baga nti aa yamusimira entaana yemusa ate nekukyali kuno nekufaako ate atalina waziikwa. Mwagate babango wange ya fantana, ata abulidwa wazi, no kusomoza kwa tulimu kuunji, chino chitu somoza, chino chitu somoza, bulishintu chitu tuwala kapale. Bulishintu chitu tuwala, kati indigwa, cha kapale chobado. Kapale chikambo chalu ya eke kano. Akatono. Tisi kapale. Mpale yo. Mpale. Mwajima yintu mwono kwa ete buja. Stretching. Munge nakuzomweza abiri munyo gwe 19 mugumu bali nakulwa kuna ne nakuzomweza nga 2 bali nakulwa sande January 2022 atinze mu bulamu bwange eranze chovola bande tata waishima manchi aliko atenyo mu Luganda bagamba chocha chali ko chikola ki chocha muntu ofirwa omwana muntu ofirwa omuchala Eraba nange, abantu ababa mbi, chiba techiri kugwe. Omuntu alaba nge chaburi jona, echibi. Okule kagwe chari chituseko ya chifiringa, ya chivurida, ya chikakasa. Ya chivurida mumutima, numutunuri angana yobu lumi abu ina. Ina ganti, umulekali mchipa chitufu. Mbaba bakuli mba, yero aisigwe mtu alayo. Ani? Oyayagala nti chifo chari mchitufu singe chobula mwabadi. Eyo na yombo zi, mze yosu. Yombozi ya jibaitea ya seba duke wedemi ni moko kuba baba muluwari. Ate malike kusagi na mkufa. Malike kusagi na mkufa. Elacho vola banti abazungu bachitegera nyo. Nti okufa. Chechi sembayo. Mbibajja mu Baganda baba matiza nyo. Nti bukidiza katondo ya kufa ati ozu ukide. Baba matiza nyo. Elaba Baganda baite basobola kugobera dini ngwira. Nebaleka uzabwe. Nga teba mamatiza nti wafoja kuzukira. Noyo katemba yonagwe bate kakobo ugene magombo ufuna chino na yunga na voto abanyumie be magombo teba fangako. Katibia yombela yebikolachi yebitesako. Baba zungu bali bama ninyo chiba ito okufa. Already naba ganda bali bafa. Na hiba no bachi zimbi la mkufa. Teri muntua ingi la mkukiriza. Nga teyete gira kufa. Elate okukiza teba kuyingira mu lwakinyumu nayo olowooza akaseera k'okufa kyekiribaawo ng'ogyeko nze omutuukivu amanyi nti Katonda ne bwampitira wano nze sina kye muwaayiriza era mugamba tugende nze mu bintu byeseera liikirirangako Katonda bwampita kikyambuuza nekitya nze era nze ndi mukakafu mu kufa kwange tingenda kubeera emagomeze n'abaana bange nabagamba Tebagenda nga kundagu ne babaga nti kitamu yalulumi sisobola kululuma nze buli kye nnalina okukola ku nsi nakikola buli kye nnalina okukola Katonda kyalogera nkikoze siinaayo kye nsobola kukola wansi wange na Katonda siyalinako obuyinza amala neefuulire era owooli koma wabagawaŋŋambye nti koma nze Katonda ne bwaŋŋamba kati nti nkutwala siwalira Waloswa haba mba mga nzi kukua nasaba yomwezi nze siku saba. Kati waloa ya tipa kutuwa na kujia njawa. Baba, mabandi manyaba kunuwa. Chikutuwa azamu mduwa alido. Katika nkugambe vigambo vino. Nzela sigena hako mduwa alido. Tina luwade. Eviada? Eviada. Kankubulia nechisemba yon. Nemuchara wange na mugamba. Benduwa alanga. Netukobu tategira. Nemuntuwa na mduwa yori yekasana. Nebande mererwa.
munvuganga munziza wangu mumalwa alilogo na mu district bidu ruwero ne nakasongola ne nakaseke edwa yo singo vumula liye kasana omanyirwa achi dine gwani kaligenda mwa bafaba ngameka basatu botwalo okuna bamuteka ku rubalaza kitegeeza bavumula nnyo kye kiba n'okufiisa bafiisa mpola indako egwani kalikaba egwani kake kabonera akalaga okujanja bakwedwalo gyotutte omuntu n'okufiisa omuwendo gwe bafiisa kati gwe wakibalira awo ate kati sinawe kati gw'otwala omwana abaawo tebakuta gwe ng'otwalawo wegwe banakusa nze eddwaliro lyonna erina eggwanika eryenkana ennyumba yange sirwalizaayo muntu otegeera otya osobola kulambula ggwanika eggwanika zeze sirina budde bugenda kulosakati neryekiwoko lirina n'amasa olwo ogenda muddwaliro gosoba kamuseka mudambuze ku nze obujanjabi bw'eddwaliro mbupimira ku ggwanika ati okola otya kyembuuza olumwe tuuka mu ddwaliro nti eggwanika liriwa liridda wakasola nga baligaziya ngaomugamba mu mmotoka tudde kasana nze sikirowooza nganako kumanya ese ddwaliro nze era obujjanjabi bwe mbukolera ngenda mu malwaliro ngewa dokita lwanga kanani eddwaliro lyenda banga kati bwe bijjulire ennyo waliwo Saint Joseph akamalwaliro agali awo bwe gatyo bwe bijjulire ennyo ne mutwala ku lya eryekasana erifiisayo abasatu ati bwe bijjulira nti ate wano bamugobye muuza wange ate we mulago ate ebyo oba omutwalire ddala kufa nedda ssebo bantu babona ne babawa omanyiza kitegeeza okutwala emulago noona akati nonkubuliomanyi lwaki abantu bemulaga abennaku zino bawona abamu babatwaza kajanja nga balamu kakati luli omuntu okugamba nti gaffe emulaga emukimye amala kutuuka ku mbeera yakulwala nnyo naye akati omuntu olulwala bamu nekampala baba tebamanyi onaga nti nze nja kulwalira kampala nze bantwala emulago bamugamba bagiddaabiriza kati nungi nzibu nalwala lwakizimbe kirungi bakozewo ne famasi kati luli omuntu okutwala emulaga ebya siriyasi ebituufu nodda kizibu kiringa muntu kugoba mudwayo lye kasana kyembuuza kiri bweki gwolwo osooka kukola save oba kakati nze kiwoko bagizimba 89 ngimanyi kiwoko kasana bagizimba 42 92 nakyo bagizimbye 93 nze zonna nga manyi kakati nze obujjanjabi bw'eddwaliro mbupimira ku ggwanika bunene bwalyo nze gonnanganze eryawukula kyoni eryekasana ndimanyi n'eryekiwoko n'eryemulago era nze saagala namuolipima olaba ekizimbe bwe kityo nolanga omugambamu abafuzibakakwaya babakuma eggwanika babaita bani olwokuba bakakwaya babanga balundi nedda ate nga mpulira nga babaita bakakwaya ekyo baaki batuuma butuumi naye teri muntu gwebazaala nga atuuma ggwanika nti bamutuuma erinnya kati ate n'emirambo gyennaku zino egiriko tenda naawe ojja gitenda linnya gityo omumirambo gya bizinesi kati okuuma eggwanika nawe bagenda kutenda linnya nzagirina abasajja abo balina omuzi oba wakakutu kogerao emotoka zeetalaatala zirina pressure nno ono simaye nosimaye gundi fino biki eno nendala mubaze ku ani atwala omufaani baye bizinesi yaabwe nze abo bosaagala nabayingirira nabo batandikawo mirimu gyabwe kulabirira bafiiriddwa nabafudde nze ogw'omulimu sigulinaako buki naye nga nze magala nze sigwa nze sizikwa fino service munnanga ekitiibwa tekikuza bannanga omusajja ne paalamenti yamwogeddeko kati waali kati nze ebyo sibiriiko waliwo wano omuntu gavumenti baamuwa ekitiibwa ayinza okuba ne mu uganda tabangamu tola nti twagala nnyo kabaka kino nja kyogera ate abaganda banyiigire naye nakabaale kiwanuka saabesikoopi yasooka wansi weddungu sahala yafa nga 22 omwezi ogwokubiri 1966 manyi ebbanga lye bamuyimirizanga bamanyi nti bajja kusumulanga esaala amakonfirimansi yo gamutambuze 45 bagenda okuddayo nga akakkanyi
Mane sirumba dini ya bukatuliki kino ntegerekeke bulungi. Ngeza ako kulaga bantu nti ebitiibwa. Gobo bo fudde biba bikoze eki? Niweddeo. Biba biweddeo nze. Sirumba dini ya bukatuliki. Kubana ajikulira wa rugave Paulo Simogere. Bana abo rugave mwenna ya 10 mukaga ogwo mukaga fenna tuli katenderezebwa maokota ku butaka bwaffe. Kakati nakabale kiwanuka. Bamu wetitiwa, nibamu simba monsonda, mungilase zebei, mundabiru wamu zebei. Nemu nange, lukubela yali afu, debage nanga kakana. Yali mwami muwavu nga inafuti mukaga na inche zinya. Mbali bamu zara nao na chide, bamu zara mbanga lumogo, kutano lukumu lunana chenda muenda. Na yoyo musajja yali nechitiwa bambi. Na yorambi, ya sikiso mkono, bujafa wa abakatuliki. Bala gamani ni baso kabagano muzika na iba amala ni ba muzika. Sa Edward Frederick Patrick Mkutesa. Ya kiso mkono. Kuruwa muka ganga habidi mbidi. Ogwe kumino ogumu. Kuruwa ndanka agamu mwenda. Ni baso kabafuna wabamu teleka. Iye mbubu ngeleza. Niwa temi yake habidi. Satu. Anka agamu mwenda habidi. Niwa muza anga satu mulu mogo oku satu. Kuruwa ndanka avu mugumu. Bamutereke nnaku ttaano ne bamutwala bamunaka ne bamutwala ekkolo ne bamutwala mu paalamenti. Nina kati emyaka kati bw'otunuulire emyaka nkaaga 54 agimaze mu kibira mu yabuli. Kakati sigenda okufundikira nga okufa kusigala kufa. Teriyo kitiibwa kamwogereki. Ekitiibwa kyonna banenze kino nkiddamu nze ayagala okumpa ekitiibwa nga afudde akireke. Zokumpe mitwale 10 oba okunya taxi mitwale 2 zempeleze 15 nze zinsingira ebirala ekitiibwa kifuno ina sente ekitiibwa kifuno ina byoyina ebintu bikyuka omuntu asooka dala banagana ye zayi wafuno omayi nze nzijukira mu kwebisere ebyo nga twakatanika first video yafe twaso kukolera wano yasookera dala atutudde wano 19 ogwo okwenda bidi abiri mugumu. Kumi na mwendo ogwo mwenda biya vile mugumu. Wabiwandika wa? Mumutwe. Najamleka? Kumi na mwendo ogwo mwenda biya vile mugumu. Wajira kupijibishi na uite heli. Nonde tulo mugati nguwa bufuro. Nekusukari. Neguni ya nsaba kachi. Mzeefi. Picha ya jijukira na bulungi se yali ya simba ya kale ya engine ya movement ya gundi ya radio simba Umanyi wachi nti company nyingi zikozesa kale enjero yero za chemvu ndobza yali kali leo gandi obali mate wali omuvumbuzo yavumbulanga ikale singo okulabwa abantu ennyo n'okwekanga naye okimanyi nti nonziju 2-2 kati 2-2 mungu 2-2 mu ebiri 2-2 emyaka ena jetugenda nga tuli fenna kubanga gundi omufunyeemu ekikwewuunyisa atera gundi najja ani ono SB4 nga 12 mwezi era ogwo mwenda ate 2-2 mugumu mwe majja 2 ono yajja 2-2 mugumu nga wabula ye nnaku ndoza 19 nga wabula ye nnaku 7 wera omwaka ni wasooke SB4 noddamu nojja wano we wadda yali gwakubiri 2-2 mwezi ng'omwana gundi yakafa mugwokubiri na 18 Chathau ne tutanika kuli ladari. Niyaki na tulifenda. Tulifenda. Tetuna yomba, tetuna luwami. Tenga tetuja kuluwami. Niyakala kukwalele yu kisuti. Yadala, watu msurprise nze nibanga dene. Yadala bajaji kutima, bajaji kuwe. Neyanza nyo neyanza. Yadala banga dene. Sikuli ima. Bade sichibalanga kati nze. Kati kibadde kyogeze ekyo nti we twasooka okujja wano twali tubuuzabuuza ngaawo twatula wano eno ng'abantu bayitawo bakola bwe bati
ngabala gati tebagala kutunula ngabala kutunula wo simayi waliwo amayembe waliwo amasambwa waliwo dumati wetwalite ebintu ne batandika okwagala okujja okubirya nali ne Juliana yali alegera nayo madam Juliana oyo kanyomuzi bana nkutuni oyo noye mushala gwensunga naye ngokuwa ekitiibwa ne Maria Mundagire kati Maria Mundagire muwala nti ekitiibwa nti ate wagombolola Saabasajja mwami wa Kabaka kati ne Juliana yewe ekitiibwa nange nenkimuwa nebambi tuludde ye mazima tukoze ffene ebbanga ate nkufunyeemu nafuna essimu ya seereza netutumu n'ekirala bannange n'omuntu okubika obwomu kirungi nga n'ofa nga tebakubikirako balala balamu Isima yafudde ng'obika Isima yekka naye teri kibi nga kubika muntu ne bagattako abalamu basatu yaluwo ojjukira yajjako ne gundi wano nga simutegera naye ye gundi omutegedde kyati ate ono gundi bw'ati ne babika ne babika omuntu omu ne bamubikirako abalamu omu yafa ne babikirako abalamu bana bannange ntumirako famire ya Saali mu Busuulwa ekiwawu busujju omumanyi oyo mwami Saali mu Busuulwa ye njo ya mategula gye nasooka okulaba era okuzimba eyo nakopa ya mwami Saali mu Busuulwa n'omwami Piyo ttaka butaka ow'ekiwawu busujju ali mwami Piyo ttaka butaka yali musajja nga wa bbeeyi y'omu ku baasooka okuba abayivu yali musawo wa bisolo kati twali kyemmanga nga yali kyengulo ng'alina eggaali ye mu buddondo za baabanga laale naye alina mukyala we ye namulamu kati naye mwami Piyo yafa 2006 kaakati baali baamukwanyo nenye jjajja wange naye jjajja nga mukyala mukulu gw'oli lozanga era bw'omanyi ebyabasajja bwe tutawaanya abakyala bwe tubeera nabo mu maka bwe yagiranga ne batabukamu n'agenda ewa jjajja n'amugumya obufumbo bwe butyo na ne ntumiddeko famire ya mwami Piyo ttaka butaka ati Piyo ttaka butaka bw'afa bino byentegale CBS nga mpuja balanga omuntu Pius Kayongo kati mbabuuza owaaye Pius Kayongo yaani nti Piyo ttaka butaka gwebabika kati bwetegeera nti erinnya Pius ye Piyo mane waliwo n'omwami omulala era alikiwawo bamuyita mwami Saala Zokka Piyo ngeri ekituufu ye Piyo teryamusanyusa palaso nenga ye Piyo ye Piyo mayanji ne famire ya Saala Zokka kakati waliwo n'omwami omulala bamuyitanga Minsaaki yabeera Nakabazzi Minsaaki yatuleetera ebizibu ebindeeta kuno Minsaaki yali atunda muwogo kati amuleetere Kampala bamutuma bamugenda ogambe Nakibuuka eseeri nti mukodomi we antaata erunasani yafa Minsaaki yaleeta amawulire agaava akakabasa agatulemesa ebunyaka ogw'okubikira jjajjange ne tujja okubika nga transporti tumusuubire n'atuzaayo n'atubula nemugane musigalirayo nofuukirayo nenfuukirayo dda omutakansi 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 nenfuuka mutakansi oba omutaka aba n'ettaka lyasolooza kati omutakansi yaba aludde ku ttaka eritali lirye nalinako ekibanja lino lyo kibanja kyapa kino kibanja naye nga teryakuggyawo anti ttaka lya Bwakabaka official mile ya muwanika square ya mile 12 ne decimal 37 nyo kasaba ngambe eri mmanji wa ngawa milioni mmeka 15 naye nga olaba kati nawo alina batunza awo mumaasawo 25 kwata miliyoni 4 akiteeza poloti ya miliyoni 16 takanga lifuuse yat wange ugwa sezeza okuchara nze anti nti ate bwe batansanga balimba abantu oyo we Kampala wange azimbe nyu nga nabo ogitwale muyenge ejawo bagamba batya bagamba nti oyo we Kampala oda yazimba wano asubula mu kibuga de baba ndi ndi katala wakuno yali nano mugagga olaba n'abakuleri babayisa kuli nekkubo balabaga abakake bazimba Aona njukiza akatu akakaguli kesi. Abasajja batuguze ttaka leo bali kuguliza ku muntu. Muntu. Era babatwala eri bwe bati. Ne babayisa eri bwe bati ne babayisaako wano. Waliwo omukyalo Yohana Saluni. Ayina amaka yazimba malungi nnyo. Ne yali anjumiza kulumunaga nti wano.
nze yakola bei ya wano. Aha. Nange wano. Kati omuntu bwalaba agamba ka. Nenga tebava ya dumweba za. Baba ate bakuwalana nabo walanya. Ate baba kusangawo. Baba ya mhamsa joya mazibu. Naye bwe baba babaleta baba gamba. Bwe batakusaba baga baba gagal neno jibai. Nga ate baba kusaba. Nga buza ate no nabere no tiye. Ha, nina no musamiza. Abala. Naye nga teba kyakwinako muzibu. Era kye mbaddengeza ko kugamba nti. Bwe twatandikira si bwe tuli. Abantu ba wadde akatono wadde nnyo abantu mbasanga mu hoteri waliwo omwami yabadde abeera mu America yansanze ku hoteri awo waliwo we twali ekyemisana nanneebaza nawebalensa nsokulaba mbadde waliwo n'omulala yansanze wali bambuuza webale kuntunda nange webale si okunsembeza mwebe nina mwebe mbadde nabadde n'abantu bange aba nze nkyali businanye gyendaza era kukumi kyobulangamba kukumi wakana nisima yakoze nnyo ebirungi omanyi batugamba katonda atwala bakoze bulungi Ndebe kino kye wangamba ko lumu noga mu bantu bange bantu bano benda bawa uli ayinzo wangala atatu ala bakola birungi atwala tayagala yeyo wali uli wagamba izo wangala kubanga etima lyali ko jalina abali obulu abako nabo bayina je babatwalo gula ne bayita wano muna baba gageno bagula tebandi bayita ku magala tayina sente ah tosaga tosaga nakamu Banange nebaza mwena abankoledde abampadde ku sente